figure avuddeyo n'ayogera ku nsonga za Bobi Wine n'awoninga poliisi n'abagamba Bobi Wine mukwata waki naye ng'ebisingawo tugenda kuba tubira mu maaso awo nkugambye akandudde ku ddoozi ate tulina Bruno K Spam Donor Baby Tata wankiyite Baby Father tugenda kuba tumulaba mu maaso awo naye nga zikama kwogera nze Miracle Muwomu yongera subscribing, liking, commenting, notification bell, ojimpele, ekigalo, video eno erime kuyita kwa baba bajetaze. Naye nkugambye gwe ky'obomanya byaka litakagwa gambya atya byonna wano ku Miracle Media Sweetheart. Lwaki Bobi Wine mu stopping okutambula? Why? Abalanga batambula ne bakola birthdays abwe ne batambula okola mu groups abwe ne batambula wonna baba balaze nono mba mumuleka mumule akili yalinge police atambula mumwesa chuite because muna Uganda that is one two mwa mumwongera amanyi ekyo kyenyini nyini kyakola kyakola kigenderedde kyayagala ekyokusatu ne birthday yiresi yes Bobi Wine kana ajikola olabe bamukiriza agenda ajikwale lukoko bamukiriza iyo bamusabe nambole benyini bewa muwa amanyi ababa mu blocking police mwamuwa Bobi Wine amanyi mumuleka atambote mumukwata nakola olabe temumunyaga nakwa omuleka akole nkungana zazikole nga abala bakole zaabwe as simple as that abala batongoza mipira abala bato bakuwa ndibo bayita mateeka bamanya mateeka ne Bobi agende mu mateeka senyonyo ni musajja mukuru saba mateeka lwaki bagananga naye muna Uganda ade dembe ngawe magambi wali nti Bruno K yes pa mudona akwala gwa kuteeka mu munange yabalala ne balabirira litakagwa awandula muliro okusinzira ku ndagano gye yakula nono mukyala Bruno K gwe yazaalamu omwana mugenda kuba mubira ba maasa wa munange munyivu nnyo awandula bigambo kwegamba ebisingawo byonna mubyewulirireko Vanessa Mukwano ogamba otya post tuziraba ze mutukolamu naye so njagala okubuulira nali nasuubiza omwana oyo muweerera paka wanaakuwa okusoma n'agamba kati Antrita nkoye okusoma fees ndoza ndo okimanyi bulungi ze badde nsooka nga okuwaayo fees za set ku ssomero essomero teri mmanja nga nze ndibanja bwe kibadde nga tenda baana kugenda ku ssomero nga nawaddeyo dda fees You get it. On top of that, you even call me. No ngamba reita kino chebula we waka kino tewali iwo wano tetulina nachi. Oba omwana omulane ne nkubuza tata omwana aliriddawa. Omwana ye ndwa wangamba accepting. Ngeranga chipinga in medical attention, medical care. Kati mukwano. Kanso kente kwe muka break, mu continue winge, ne content mu continue winge ne love, mu continue winge, no cause suspense, kola promoting ennyumba za mama nga talina kyakuwa ate on top of that mwali badde ozatata nga talina kyakuwa ng'okimanyi bulungi talina kyakuwa ekyo tewakoma okuno omulagirira omwana gy'asomera n'atandika okwekubyayo ebifaananyi ku keeki ze tuguze azif ne photoshoot gwe twekoledde nga gwakozesa okukozesa kufuna comments kati darling baby girl sigala mu bitiibwa ebirungi sigala ne Bruno ke mukole content na mukozesa omwana ngo kimanye bulungi talina kyamuwa ngate bwamala omukozesa content nafuna comments bichi nomala nojja nonkabirira nti kimulwadde sonya kino kimuluma kino kimuluma nenkuwa sente it's okay you can continue with your life it's just like he is back I'm so happy he's back in his life tadde ko connect atete chwali wo chinyezi zana okukola posto gama muno sunya abasalo omugama nabantu abeteka mu bintu ebitaba kwata ko yes we are so sorry we will never in life ever support this online celebrity wahala dramas abajanga batukayirira tutadde ko break darling it was nice knowing you do not contact me don't please don't stay with your baby daddy enjoy your life enjoy your content enjoy using your child as a content go twanye bulungi kaina chinamuwa thank you darling lazima bata sponsor no silika no takola na press release nonsense tuboko mbu ya mugamba nyimba olimba losi lwa kujira omwana lugena kuleta revenue nasoka na mugamba demo akole challenges zilizo nazo neza all songs ze nazikola nazikola mfacha okubera bapaka singa ku mwana yeye ali ku front page okitegera Oshagera no not clearing the image ye one thing she doesn't really know that mtinda alim clearing the image
Oshagera nti Bruneke yali mclearinga image ba mujeko chirecho kubera spam dollar. Oshagera ye yachimaze kati yamaze do clearinga ne bwabatali na chamu wadde as we talk of today's date. Ye image yamaze kubera cleared. You get it? Categorically tali na chamu wa eramu tali na any good intentions in her life. Oshagera echo musiru mawaya tasobola kiraba wabula aleri mu nyumba ze zino walu no lwekinyankole yazizze ze mu does cause em comment banda ze comment singa abantu bamuwoninga nga omwana uyu Vanessa ngali mukuddamu bantu era lidi gundi lidi abimpedi nanga sokulale Vanessa ali mukuddamu bantu abavuma chikulumerewa chikubuzinya chikunugune kasatiri mwana wanyoko bichi Tuwamtade kukol na vako nga talina na MBs na gama mbu mkita mbubo sabuyo kutereke nkumitano na mugande pardon me mbu ontereko sinose na mugama bate manyate mulimukola content work center olimukola challenges awele ya gama mbu Raven ya na omanyoma ntobo ugeda ngazi she's an American rapper's wife eba ex-wife ntoba yimbira Davido mbu Raven ya na agamuru yimba does she even know what Raven means eh banangi Katonda wanabade manyo ba Davido mtichoma ya yogera nageza kulaba ngalu Vanessa Rebel nonsense ava mu luyimba lwosimanya okuzala omuliro omwana zonya bichi bichi wabula mundeke